utali bwenkanya mu mpeza y'emirimu bwe bulese bizibu ne Uganda sente zirina kubanga soko kuno lwali nabagamba nti omuntu bya 10 million ya 10 billion ziki chikumwa 3 na yenga edwaliro obe ekkuba kalugize fulina kuba eliva enakire bogenda ebuyala emitana road ekkuba eyo tulisa 12 mukaga odirima nino sanga nyato omuntu omu yabye milioni 8 nabba makubo gabantu amakubo 50 umuntu omu omuntu omu ari government itamusako manyi asigalanga anigina kubafa bakulembeza bo wansi aba government zebitundu wansi bantu wesa dio kono nabujisako dio bakola gamusema teka atimuyiro buyinza niyo buyinza bonate temusako kusisa mu nkola oba mfunye bulungi tuyino buyinza niyo buyinza muyina omuntu wababbe anigina buniginyi oina kulinda nkola gavumenti kwa zitambula simanyi DPP ya kolechi simanyani nga bizikirira mubufunze ogamba nti expenditure ne bwesigala nga bweri kasa kibalanga jiremi watu jobubbi jikende jikendedde Uganda esobola okusigala nga survivinga wadde teyina nsimbi ziri government eriwo lero mu Uganda okuwesa kono ne kujisako ddyo kale gwe abakula bwanu balaba nti government yakuwadde naye nga saidi nekoze eki ekusiseeko bwogamba nti obuyinza wadda mu bantu ekyo kiri mu bigambo kiri mu mpapula naye mu butuufu bwabyo tekiriiyo nakugambye ni bwe kibanga ogandobeza buli mu bantu nga ne ssente zisolezebwa ku kyalo omawo zitwala mu government emyezi mukaga olwokoziza nga disuchi ya person council ya district oba ya town council teina buyinza oboyogera just bya pa kiki entegeza kyegambo lwalero town clerk ne bwakola atya mwami samu ne bwakola atya aina kulinda government weri sindikese nenge sente za yogedde ko lwalero ezimo 10 yazikunganya amazi kunganya by the way chesigamira kugamba na account kwezigenda ya district bya town council ndajina ko access bwezigwako zigenda bugenzi olugwako zigenda bugenzi kitegeza nti bo ne balowoza dilo balikudiza ogezo lwa yero district zo nakali kalingia fe yempiji tuna tractor emu ekole ngudo bweti tractor eyo ekwa district yo na amagombola mwenda tuna kilomita ze ngudo eso amu bitano ne tractor eyo bwe bayafudde mwino okuwandikira ministry ya works Eweze spare. Ebaweleze omukugu mujitika mjitwale mu workshop ya ministry ya works edabirizibwe eyo process esotwale miezi 3 empeja tractor jugulo jitekako oinaga ma ministry obuddo obo nabona miezi 4 mumaliriza nti mwandi mwina okukola engudo ziri kilomita 5 mukola ko 13 ateka government eyina kodeke yekola kalala Esende so kuwa sendo lwayo katugeze baso kera sendo lwayo ku district. Ne bazile financial ye gwako ngalumu asalimu lumogo omukaga. Lumogo musabe ba financial ya ndala. Baso kweza sendo okole ebintu ngebula like a week oba 2 weeks okutuuka. Lindako. Ne boweza sendo mugwa mukaga nga abili munya. Ezo kola mu emirimu ejo ekyo okula birako. Mu budget ya fe ya 2 Yes. 2 mu 2 2 mu 3. Yes. Ngegenda kugwako mugwa mukaga. Mugwa mukaga salu mulumu. Ne baleta ensimbi mugwa mukaga. Ngabi. Ezigenda okola mu budget ya 2 2 2 2 3. Ngabula enako 10. Obe enako 8. Egweko. Egweko. Neyenga sente ezo town clerk oba kawo. Taka ku spending nga mukadda kubanga emirimo gi kwa ino kuziteeka. Tejikoyida mu budu. Nga nobudu obuli obogedde ko tebusola kokola emirimo ejo. Kati ngaina kuzizayo. Kitegeeza nkasazi twako kwa sala ngalumuka kwezili. Government ezizayo. Ekuweza kono ne kujisako ndiyo ebe abashua ps muzisindika ntezijja kola nobundi bakuweredde mu sentezo tesobola kola nenga azisindise nga abiri nengo omulimo ogerwa kokola gwa mwezi mulambo gumala kigendwa kibachi kuweza kono bakujiseko ndiyo ensema nyanti sente bazi era bawu ya sente bazi wadde yo bakadde bitano era bazizizayo kana omuntu owansi ya uli ga town kilaka Tuina bizi webiti mwami mpima senza nazizayo mukuru